President Museveni breaks the world record. Mu Africa ye president asose okugattaganya ensi eziwera 15 n'okusukkawo. N'azikkiriza nti Omufirika asobola okubeerawo n'awatali buyambi bwa muzungu. Kano kabagezi bokka. President Museveni ebbanga lyamaze mu buyinza bwa Uganda amazenga azimba jerye ng'azimba maanyi. Omunayuganda n'alowooza nti Museveni kimuzimbisa amagye amangi mbu ayagala kwekuumira mu buyinza. Ng'omunayuganda alaba vidiyo eno njagala ombulire. Amagye ga Uganda gwe gakosezaawa era gakwatirako wa. Entalo gaziwana mu nsi za wabweru. Bukyanga Museveni ajja mu buyinza mu Uganda temubangamu lutalo okuggyako ono Joseph Kony gwe twawuliranga. Gwe terinako na bujulizi. Abazungu essaawa ya kati baagala ku overthrowing Museveni for one reason. Nti he is becoming more strong and more rebellious. Abazungu baagala mu Uganda batekeko president. Kuba bakizudde nti Uganda yefuga East Africa as in all. Ojja kigaana shauri yako. Baagala baseko president agenda okubeera nga papeti yaabwe. Nga akantu kabaako kuzanyisa kadole kaabwe. Nga basobola okumutuma mission ze baagala, bakole bye baagala, bayiseewo bye baagala. Museveni oluvannyuma lw'okugaana okukkiriziganyanga n'abazungu, essaawa kati bamutadde mu list y'aba presidents abo beba overthrowinga, beba planninga oku overthrowinga naye aba yenza abuuza. Kituufu obukulembeze bwetaaga okukyusibwa, naye essaawa ya kati nga mbutuufu si Museveni. Whom do you want to be your president? Ono omusajja amazima amatuufu, Museveni abadde muzadde, Museveni abadde mukulembeze, ate Museveni abadde mufuzi. He has all the qualities. Bamuvodde, bamuvumye, bamufudde buli kimu okubukyangalinya ku bukulembeze. Ne Museveni asinika busirisi. Ekyo mu nsi endala bakulembeze abalala, my guy, asobola okubasanjaganga asebinyeebwa. Ne Museveni azenga n'abawaddenga eddembe. Nebagamba you can talk any shit you want kuye. Tabayinaako buzibu. Ne wegendeze Museveni wagende ebweru. He's a serious man. Tazanyinya tasaaga. Museveni wabeera mu Uganda nga one speech. Asta Maringa azini abeera ananagira. But when he goes out there, my guy, takankana lulimi, tananagira. Kitegeeza bana Uganda abatwalanga baana be, bazzukulu be, baganda be era abantu be. Mugamba mbu azimbye ejje ddene okwekuumira mu buyinza. But let me remind you this. Museveni ekimuzimbisa amagye ge agazimbira balabe ba Uganda. Kati gwe bwobanga oli mulabe wa Uganda, my guy, nyweza akatebe. Aba opposition mu Uganda eyo eringa music band bakubi bakaliyoki tebasobola kujja Museveni mu buyinza. Okujjako nga Bobi Wine oba opposition yenenna ng'amanyi agajje wano mu Africa oba mu East Africa naye mu bazungu, that will never happen. Kubanga obuuka ensi nyingi okutuuka mu bazungu, kuba Africa is a continent and a very big continent. Tosobola kujumpinga from nowhere unless nga bazungu baina kyebagala okuba mu Uganda. That's when they will come. Nibasobola oku overthrowing Museveni, but for no reason nga bannayuganda abanji tebanna complaininga. It can't and it will never happen. Mwalava genocide eyali e Rwanda. If that something like that happens here in Uganda, abazungu kanikamu apu mu UN. Na ye, if it's not that, it will never happen in this Uganda. For God and my country, our opposition, mwamwaso diye mwafiro.